Ensonga eriwo kaakati gye tweyongedde okulabika ng'oboli awo tukolerako okufeffe ettaggwe gy'osinzidde bassebo ne bannyabo lwe lukalala lw'abawanabawala oboli awo abasigadde awo ttayo nga tewali agamba oluvannyuma lwa musajja mukulu ono okuba ku beekimmooni oboli awo n'agenda ne mwana muwala omulala. Mwana mulenzi ono Sam Lucas oba bangi gwe bamanyi nga Levixone kali tukoledde okufefeta wakati ku lukalala lw'abana bawala abadde balina mu musajja mukulu ono essuubi era oboolyawo nga bamwegwanyiza sinakindi nga babadde balindirira aveemu ekigambo eky'okusalawo okugenda nabo. Kaakati ku bakulembedde olukalala luno kuliko mwana muwala Murungi Merisa ng'ono mukyala watu awangalira wali mu ggwanga erya Bugirimaani oba gy'osobola okuyita mu Germany era ng'ono mututumufu nnyo weyogera ku mutimbagano ogumanyiddwa nga Instagram. Kakati okusinziira ku feffetta kwe tukoze mukazi watu ono abadde alina essuubi ddene wakati mu musajja mukulu ono era nga kigambibwa mbu babadde bamaze akaseera emyaka wajinda bakumpi ng'esatu nga badeetinga oboolyawo ng'essuubi libadde ly'amaanyi nnyo naye ate osobola otteebereza mulungi naye kyalimu mu kaseera kano oluvannyuma lw'okulaba amawulire ga Levixone. Ku lukalala kuno terukoma okwo waliwo mwana muwala amanyiddwa nga Mattuga ng'ono naye watutumu nnyo celebrity nnyo weyogera ku mitimbagano emikwanabantu nga naye abadde alina essuubi ddene we twogera ku mwana mulenzi Levixone ng'era omukwano gubadde gubasaza mu kabu nga bateetera wano ne wali oboolyawo nga naye abadde alina essuubi olunaku lumu musajja mukulu ono aneevaamu eggambo erigamba nti Yesu I do oboolyawo bagende mu maaso okulabika nga batambuza obulamu. Olukalala terukoma ku Mattuga kyokka waliwo mwana muwala omuyimbi amanyitikiddwa nga Carl Nantongo ono munywanyi we nnyo era y'omu ku babadde bamutunuulidde n'enkaliriza ng'alina essuubi ddene okulabika oboolyawo nga musajja mukulu ono amutwala ate ye kye kigaana ye naye okulabika ng'agenda mu maaso okulabika nga ye yagalira mu lulenzi luno olugoggofu olubalagavu Lucas oba Levixone naye ate oboolyawo naye yamuyise myaganya gyangalo. Of course ne gye buli kati bannansi abamu bagenda mu maaso okulabika nga bawakana nga bagamba nti ensonga ya Desire Luzinda ne Levixone si ntuufu but of course twakoledde okufeffetta ne tukulaga byonna ebyagenze maaso okulabika nga biyindira wali mu bitundu ebye Mattuga ekyabadde ku mukolo osobola okunoonya akatambi wansi awo wekali wano ku mukutu gwaffe naye ng'ate n'abalala bagamba nti oboolyawo abakulu bano balina kye bapanga ekitali kya bufumbo naye ate ng'oteekeddwa okukimanya ne bano bombiriri bonna bali singo ate era ba mikwano nnyo. Wabula mwana muwala Desire Luzinda yali nnyinnyonyi okuva mu Amerika gy'awangalira n'akomawo wano ng'era twayongedde okukolera okufeffetta ne tukutegeeza nti n'ekyamulese specifically kwabadde kujja kwetaba mikolo gino egy'okwanjula musajja mukulu ono gwe bamaze akabanga nga baagalana wakati mu kyama naye nga kaakati baavuddeyo oboolyawo ensonga bazifuule ennambulukufu mu mateeka. Ezo nga bwe zitobe ziri kugamba subscribing nga sharing nga commenting nga ffe tukolera okufeffetta yonna gy'osinzidde. Yenze Semaganda Moses Hope ku lwa Kampala Media TV.